Zolo ye muntu atagatta bulungi so aina soti kubongo. Kati omuntu John Kerry akoze statement wano agamba tuli bazzolo. Yokumutuuza ne bazzolo. Kyagamba nsonga zonna eziteeseddwa zebalere tugatta bwongo. Aa, sijja munenya. Kubanga jajja wange yangamba ekintu kyali kimu nti ebiseera amasimu we gajjira. Bagambanga nti osobola okukubira omuntu ali e Masaka n'oyogera naye. Abasajja baalya ssente. Ng'olye gamba tekisoboka. Ninavugawo kagaali oba kulinnyawo mmotoka. Ebiseera ebisinga mu luzungu bakayita adamatism. Omuntu atayagala kukyuka bwongo. Ye n'asigala ng'ali nga ye yalemera awo. Ye alowooza kino kyekikola. Ochegede muganda wange. Muganda wange katongole. Esawa zino obo ya galo kubika. Obo jina maulia goya galo kumpa. Omala kuandika baru wanege na muposta. Obo sobolo kunti na kutezi ku WhatsApp nechigwa. Na ku WhatsApp wa wadbuseda. Kati ono ye yaleme na kuposta. Kati ya inzo kube ranga generation ni jali muja atategera. Omanyi the more you think normally in any abnormal situation, osigalanga yugwali abnormal. Wobero labo musajja, abasajja abamaji batuse ku extent ekwato musajja takolanga kuwa ne training ya maji wadokola muchaka muchaka, ne bamutwalanga abatwala generali, ne batwalanga abatwala bini la deni. Ngoroza tuchali mu normal situation. Kambabulire obutiitizi okwekiriranya n'akatengo ketulina kekatusibyeko omusajja kekacha tusibye mu mbeera embi fwe mu bwongo bwaffe bannansi tulowooza MP agenda kujja koleki anwanirire era buli omu ayogera wanagamba MP revolution tekyusibwa MP revolution tetusibwawo MP kano kankabagambe era mukyamu tukyamala nnyo obudde nga tumala obudde tuli mu kuyomba MP tatukoledde revolution teletebwa MP katongole kankunnyonnyole kano. Mwe bannansi temugenda gobawo kigambo MP kujja kwesimbawo tekisoboka. Kubanga opportunity yonna yonna wejjira tuyina otteekayo MP akoko temugenda kajjawo. Naye kankubuulire MP akola nnyo nga tuli mu normal situation agali awamu ge galume ennyama gwona tula eno zinga emikono nti MP agenda kunwanira oluyingira parliament nga bamuwerawezo okugula engoye oluyingira parliament nga bamuwerawezo okugula emmotoka emmotoka eyo tagiteeka muwadde ekikumi n'ekimu buli kimu oluyingira parliament life gundi medical insurance buli kimu ate kankababuulire kano MP oluyingira parliament nga bamubalirawo kati wano mu myaka etaano ogenda kubonyina tuliyoni namba ya ssente kati ate yo tuliyoni namba osobola ogizimbamu ekizimbe golomola ntiye kati wano manerenda kajazi kuwe mulundi gumu fe tujja kuba tutemawali eri kasalako mpola mugana wange nimbye siwe buzanyo okutambula ku parliament wali Kusema kula wema lukuzimu wali omulundi ogumu babera bamazo mutuga ekiteso wekinajja newe yandibadde wachi wakanyako tachi wakanya olwensonga madam speaker bayinza okola olukujukuju ne bamugoba mu parliament jukira aine banja lya abasajja anali sasuzaki ngenda kudda joli prime minister ngenda kudda kubanga abe yagala kama malire yo kano bakategere naye genda maso Webali nyoba jangenda kuzo kamale bulungi. John K nga sina genda polite girl obaddo gamba ki? John K obaddo gamba ki? Katongole muganda wange. Webali kuweereza. Bonna abateesa mbawuliriza. Neche ngendo okusibirira entanda banna Uganda ndeke banna Uganda omanyikati. Chimpanye essuubi bwe ndaba banna Uganda. Abavaayo Banna Uganda bannange Banna Uganda nanti ze katongole ebirala sijja byogera kuba mujaga mu musajja kasajja kewaana manyi Banna Uganda bw'oyogera amazima banyiiga ndi munna Uganda era banziika Uganda sebo
nechitizibu chofunye chilichimu olemede mulembo gutali gugwo nakugambye dagwe nakuwaddobu bakabwo nemba gambe era kanzire mwentanda ngisibirira abavubuka abomulembe guno omanya chizibu cho ina mgana ne John K akatongole kanjogere byange kuba bono otandika okwogera ojja kujja abantu mu mulembo ogutali gugwo Prime Minister nsaba katongole omuyutinge Prime Minister nga bwe muwadde ekitiibwa n'ayogera ebibye nga nyinza okuba ebimu mbadde sikkiriziganya nze nakulira mu ghetto mu nkere nze bitiwa ekitiibwa nsaba ate nze nvuga ewuwo definite oba wa kitiibwa ewuwo kati kyengendo ogamba bannayuganda nze entanda gyengendo osibirira bannayuganda buli kimu tukyogere buli kimu tukikole naye tumanye kikye tulwanirira ate n'ekirala waliwo ebintu ebimu ebitulumiza omutwe obwereere kwakati nze John K nina opinions zange naye situla ku neeke ya NUP sinza ategeka akamyufu ka NUP sinze mmase wa Lukamba sinze disciplinary committee ya NUP situla na ku SEC ya NUP kati wano njogera nga politician and the statements zendako zokusoka kino kyonna ekibuuzo kya baagala kyolemezaamu bwe mba ntudde ku mmeeza ezaba malugundi yabo eziriko decorum kubanga ne bwe tuba tugenda mu kalulu abantu bakola opinion polls ne babalirira figures zigamba zitya what is the voter apathy perception yeri etya yebyobufuzi revolution ye NUP NUP ye revolution sebo sirina manyi sinamaliza kuba abantu obwedda wabawadde obudde bungi ne banyumya emboozi sinamaliriza kansoke malirize kuba sirina byenkozesa ndi soba kanjogere ebyange kati ngamba abantu bino byonna ebintu ebitutawaanya sijui MP sijui yani nze ngamba dembe lyaffe ate nga bwe mugamba nti buli bammemba b'ekibiina ng'ate abamu mugamba bwe muli ba people power dembe lyammwe naye mukimanye nti waliwo ne mu dembe freedom naye ebaako limiti dembe lyammwe kubaganya ebirowoozo naye bw'oba omanyi nti si ggwe osalawo eri kyovola bolumu ngamba nya abantu leave issues of genos to genos waliwo ensonga z'aba geno ate nze nayogedde ku linnya Joyce Baagala nze sirondera mitiyana ne bw'aba akomyewo oba takomyewo si yankiikirira ate sirya misaala gy'ab'MP ndi ku mulimu kati noonya ssente zange but I can make an opinion ku nsonga z'ebyobufuzi ate guno gwe mulembe gwe njagala tuzimbe ideological mindset bino ebyokutuula wano tukaayane bukaayanyi twewemule twevume twenafuye wadde nange nkikola tebirina kye bigatta ku struggle n'omulundi n'ogumu bitunafuya bitulagira ddala nga bazoliga abateri lwedde natwala buyinza bwa ggwanga bwe tuba twewaddeyo abamu tufuuka aboogezi b'enkyukakyuka tussewo ekifaananyi ekyo eky'abantu abaagala obutwala obuyinza bw'eggwanga ekifaananyi ekyo okissaawo otya nga ne debate level yo tulekerawo okujja wano okkaayana okwokolima ne ku bintu oli omusango ayogera ku by'amateeka naye nga tamanyiiyo na constitutional clause yonna tamanyi atiko yonna mu constitution y'eggwanga nina omusanga kuno ku tiktok naye ayogera tugamba buli omu okkirizibwa naye nze njogera nnyo ku byemmanyi lindako kati maliriza komanda Adamu nkutumidde omusajja w'ekiboga mutumidde ow'ekiboga eyo kati kyengamba bannayuganda nange John K simanyi buli kimu naye guno omulembe gwaffe mmwe gwe mugamba nzannyira mu future yammwe mukama atukoze bubi kuba teguli guided abantu babwatuka bubwatusi atali looya ayagala ayogere ku byallo atamanyi byakulima ayagala ayogere buli omu awulira kakubyewa kasitole keyawulidde ne bajja kuno ate guno omulembe temunenya CBS kuwa babedi bwanika airplay kwa ne ku tiktok bwe kiri ebiboozi ebitalina makulu kazibe ku zino platform kwe tutuula agaboozi abantu abogera ebiboozi baweebwa nnyo obudde kati temuddamu n'okunenya CBS lwaki ewa bedi bwanika kuba ayogera biboozi
ne kuzino platform kwe tutula abantu abogere ebitali munsa ebintu bye batategeera omubulira malutipata akola atya political party act zikola zitya geboogera muna mateka ambuze kibuzo bwabanga ddala muna mateka njja kuwiza engeri gya ambuza ambuze loya kwado mzinda njye bareko bakama bange ali sebu naje bareko kale nyingi deko wano kweno platform nga mpulira abakulenge je bateesa je bogera ku kubyobufuzi naye ensonga y'omukulu no John K twandi juwada makulu nyo nitutadda mu kuvumagana kubanga olaba kiro ya sebo jogamba songa ensonga jagamba nti tukozesa social media mu kifucho ku chokulenga strategies zokula anti tufuna nchuka chuka atene tudda mukulumangana abantu nebada mukwevuma nebada mukuwala mpabalala seboloya omukulu ono yenyini yayisa abantu bazolo nabaga bagenda bamaze abantu bamaze kunumba nze sirumba atanumbye siore yanga atandekera simulekera ebitibwa byeyambula nze chemba dentesa chechino nti egwanga lya fewano getuli mu Uganda twagala nchuka chuka naye tetujjafuna nchuka chuka nga tugendera ku mutendera gwe tutambulira ko kati ge mazima ate ekizibu ekiriwo nti somesa egwanga somesa ekizibu ekiriwo kati nti opposition yaffe tetwagala kuwulira mazima avayo nayogera mazima tumutwala nga tali wa opposition nenga opposition ntufu newo studying opposition zansendala ojja kwesanga nti balenga strategies temubamu oli wavayo nga alina idea nga yanchuka chuka ne baje embracing oli wavayo nga byakola tebiri mu line ne bamugamba nti tulina kola wetu so si kuvuma ngana si kuluma nkoto kati nga bola wakwene sawa Mbune sawa. Wanje? Ekintu kyogedde kwa kitufu nti buli muntu naleeta endowooza ye. Naye wano abantu abamu bo bamanyi nti be bamanyi omuntu omulala bw'aleeta endowooza oba n'agamba nti kyoleesera oyo atekiriiyo. Ne bw'aba takuvumye ng'oli amwambala ng'amuvuma nga mwe muli bazzolo mwe muli bawansi nnyo ffe tuli bawaggulu tuli babitiibwa tuludde mu by'obufuzi. Loya njagala otuwabulemu. Tugamba abaludde mu by'obufuzi be batambuzza obulungi eggwanga lino litambudde bulungi lwakuba nti bannabyabufuzi bagundidde be baliteeseza. Ensonga ekyo ekintu kikyamu nnyo tewali muntu mugezi mu nsi eno nga woba nga tokkirizibwa kuwabubwa kuweebwa amagezi abantu abalala. Kitegeeza by'olowooza si bituufu. Omuntu mu by'obufuzi omuntu omutuufu ng'ategeera eky'obufuzi oba olina kuwuliriza ensonga z'abalala n'omanya nti gundi ayogedde bw'ati kyayogedde kituufu ne notadda mu kuvuma nti oba muwungufu oba mu kibi kibiki naye n'owuliriza ensonga ye n'osooka ogisengeka bulungi n'ogikenenula n'ogyamu omulamwa ekitakuzimba n'okiteeka bbali kyolaba nti kizimba enkyukakyuka n'ogenda nakyo mu maaso naye we tutabeere n'ogwo omutima gw'okubeera nti opposition yaffe tetudda mu kwevuma tetudda kukola ki ne tubeera ne strategies nga tulina ideas ezimu goals and objectives tetujjafuna nkyukakyuka gye twagala ffenna abannayuganda twagala kulaba ku gavumenti mpya naye kitumalamu nnyo amaanyi n'osanga omuntu nga ayagala kulaba ku nkyukakyuka nga naye boola nti baagala kuleetawo enkyukakyuka ate bennyini be beerumaŋŋana oli n'ava ku mulamwa gw'okulwanyisa gavumenti eri mu buyinza ate n'adda mu kulwanyisa omuntu atalina mu gavumenti n'odda mu kulwanyisa obwakabaka n'odda mu kulwanyisa katikkiro
newera bilanti omuntu gwe twagala kuva mu ntebe ye president so si katikiro so si muntu mulala yena kati zezensonga ezikyalemeseza opposition yaffe okugenda mu maaso n'okulaba nti kati erimu ebirumira bingi. Lawyer Innocent, njya kubuza ekibuzo. Yes sir. Opposition kyeki era ekyokubiri lwaki ogamba nti opposition tegenda mu maaso? Right now bwetunulyambya obufuzi bya Uganda oekitiibwalo bakitabulanye sentamu ye leading opposition figure kukyagulanyi y'omu ku bakulembeza abali disciplined naddala ku nsonga z'okuvuula avumirira n'akola ki mubaddewo ebbanga ku mulembe gwa Dr. Besigye abantu tebeevuma abantu tebayombanga bayombanga abalala ne basigala nga bagenze n'emu NRM era opposition y'obudde obwo singa nayo yali nga gambe eri gundi nnyo singa tuli mu government kiki gwe kyolowooza ekituusiza abantu okubeera nga banyiivu eri baabantu kubanga abantu baffe munnange tebaakozibwa bwe batyo era abantu baffe tebaali bwe batyo naye ojja kusanga omwana nga Olivia Lutaaya baamusiba bamukirisiza agasango ne batuka ku extent wali omuwala bamuyita minority something like that baamulepinga basajja ba gavumenti munyarwanda wa Bobi omwana wa NUP ne bagenda ne bamusiyaga abantu beekyaye ndowooza right now waliwo embeera nti nga kisuka ne ku opposition kubanga abakulembeze bwe nkubuuza kati nga mu NUP ompeeyo omukulembeze gwogamba nti oba alumbye obwakabaka taliiwo alumbye katikkiro taliiwo neera ne NUP teyina galanti ku opposition n'ekiki kye twagala bo abasli waggulu nababbya amabaati abakola ki bo batambudde bulungi ssebo nkwadde omuzindaalo neyanza nnyo ssebo ku nsonga ezo ekisookera ddala kyenja okusookerako okwanukula ye ku nsonga ekwatagana ku byokulumbagana ogambye nti NUP teriimu muntu alumbagana obwakabaka nja kulembeze ba NUP nja kukikiriza nti abakulembeze ba NUP temulimu alumbaganya obwakabaka ate ne wegendereza mukulu Kyagulanyi akivumirira nnyo naye obuzibu obuliwo nti obuzibu buli muffe abantu abawagizi omukulu wagamba nti tetuvuma tetuvola bwakabaka ffe abawagizi abeeyita abasinga nja kukyogera bwenti abasinga beeyita nti bafootu soja bamisinterpretinga omukulu kyabayogedde kyovola nti n'abavumaganya n'abamuvoolaye nga ye mukulu Kyagulanyi bamuvoola si lwa byayogera linda koloya kanso woolaga ndabawo nja kubuuza ekigambo kino tugeze gwe mu bangizi yes oli musajja munyankole mu bangizi ekimufuula omuntu ayina famire gyavaamu ayina eddiini gyavaamu ayina wano mu Buganda ekika kyavaamu ayina tugeze mubangizi asobola okubeera nga ayina ekibiina ky'ebyobufuzi lwaki tutunuulira nnyo paati y'ekibiina ky'ebyobufuzi oli tugeze asobola okwambala akakofiira oba takambadde bangi ababyogera nga tambadde nakakofiira tagambe na wanuupu najja nayogera obubaka kutugeze katikkiro lwaki tetugamba nti aba ab'ekika ky'ente eddiini omusajja abakatuliki mugambe ku mukatuliki munnammwe lwaki twagala nnyo kitiiminga ku just a political party lwaki ndeeta good excuse nti bulemu zino ezisinga tuzireese ebintu bivudde na mu famire zaffe bwo ekitiibwa Kyagulanyi tannaweza myaka giwera etaano mu by'obufuzi bya Uganda ebiri active
Yes. Na ye, right now walwo obuvunanyizibwa bwetwejjako ng'abantu okutunulya n'ekikozingiddwa. Medi abadde alina kaagala okugambako olumalo ddemu. Medi nkwadde. Mikatongole nkulamusiza ssebo. Amina ssebo. Ekanso nkulamusizaako. Njagadde kujjawo akantu akatini. Ensono oluusi zibeera z'amakulu nnyo naye tuziyita ku ngulungulu oluusi ne tutalima munda mwazo okutegeera bunafu bwaffe we bubeera. Tunakuziddwa nnyo mu struggle lwa nsonga nti ffe bennyini engeri y'okutegeeramu ebintu etuteganya nnyo. Kanso, point gy'obadde ogezaako crazinga nti tewaliiyo mukulembeze mu nnuupu ne Mr. Katongole. Tewaliiyo mukulembeze mu nnuupu yali avuddeyo kuvuma oba kuvvoola Buganda oba sekita yonna mu Uganda. Kituufu nnyo lwa nsonga era n'omukulu oba abakulu bano be tulaba mu gavumenti tetulinayo gwe tulinako obujulizi nti yakikola naye tulina obukakafu nti be batuma. Oba ndikiriya ku nsonga eyo. Mede wano njagala okukwata obulungi njakuwa ekyokulabirako. Sam Mayanja si minister. Minister taba mukulembeze mu government. Mukulembeze. Cabinet minister, minister of state ow'ebyettaka. Sam Mayanja mutula naye mu cabinet. Ne bukya navvoola Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. N'amawulire gabiza nnya mwenna ne mubikigira nti yamuvodde omulundi ogutali gumu emirundi egisukka mu ebiri. Waliwo omukulu omu. Omukulu oyo bamuyita Kisa kya Maria. Yavaayo n'akunamira nnyini mu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda naye ow'ekitiibwa Kyagulanyi. Gwe wennyini nga tonoonyereza n'ojja Kisa kya Maria n'omuwa okubeera deputy RDC. Nti n'ekitali ekyo kyokka kubanga NUP abasinga basobola ovaayo ne banenya nupu ne tulabye abantu bangi ba Frank Kasumba ye deputy Ssemayor bikibi ne byamuwozi mu Buganda yavvoola Obwakabaka abantu bazze nga bavvoola nnyini mu Ssaabasajja Kabaka. Lwaki kibeerawo ne tusirika naddala abakulembeze bremu ne tugiteeka ewantu wamu naye ng'ate bano munnange olw'okuba boogedde ku mazima ne bagamba bannange abantu abakola bwe bati si babi ne bafuula babi. Anti kaakati obuzibu bwe tulina nti tunafuyizza olutalo olunene. Tunafuyizza olutalo ne twesiba ku butabaalo. Tukwasaganya ebintu bingi nga kanso bwagambye ebintu bingi nga tulina kye tufokasinzeeko nti kyakuggyawo dikiteeta. Ffenna ne tukkaanya ku ekyo. Kati n'otusanga nga eno mu byoto byaffe tutandise okulwanagana nti gundi yavumye Kabaka, gundi yakoze bw'ati. Naye nga ffenna tulina okukkiriza nti ekintu kino eky'okuvvoola Kabaka oba okumuvuma kiseetinga era kiteeketeeke. Tekirina muntu nti ono yakisinzizza ebbali n'atandika okuvuma Ssaabasajja oba okumuvvoola oba okuvvoola Buganda. Bano abantu basindikibwa ffenna tukimanyi. Tuddiranga bonna era we kwesanga okuvvoola Buganda ojja kwesanga ng'era baana ba Buganda. Kakati ekibuuzo ne kijja nti tubeera tuli diverted okuva ku main cause oba tubeera ffe bennyini ffe twewugusa okuva kufu tutte ku bintu ebitono okusinga eggwanga. Twaffe ne tukkiriza nti kazibu eri Muganda ye ne tuyina kozi eri national. Buganda tetereera lunaku yadde n'olumu nga Uganda teteredde kuba Buganda etegeeza Medi ensonga ya Kabaka Ssebo okumuvvoola yesooka ku ddiiro tugivumirira mangu. Tetujja kulinda bali bavvoole Kabaka fetugambe tuli ku Uganda. Njagala kino kitegeere bulungi kubanga lwaki abantu kati ffe abantu ba Buganda omuntu afa navvoola Kabaka otudisorganizinga obwongo n'otwerabiza nabiri tuba tugenda kukwaa okitegeera Katongole. Olaba ensonga Medi gy'ayogerako
nti omusajja bwe tulwanyisa bwe twagala kujja mu buyinza John Yoweri Kaguta Museveni yaba studying n'amanya nti opposition would divert it is easy to divert it from the main cause bagala kunzi banwanyisa nze nga president kati okubajja ku mulamwa nina bateramu buhados webuti nebwebuti ntekeyo ono I am not so sure siche inako evidence nti yaba sindika yonga ye mbamuza kanso olimuna mateka ne mkulu medu yes ye mkulu Museveni bwatula awo ba minister be samu mayanja tamulaba nti avola kabaka waffe Oyo badengeza kukunyonyola. Oyo mwenajagala badamu bwenti. Olaba olwalero Mr. Museveni na yakiraba. Nti minister kati ngasa mayanja okuvola kabaka. Na ye kizibu kye tuyina ffe ng'Abaganda. Ffe tulemeddwa okutegeera omulabe waffe yaani. Tubira ensonga ezandibadde nnene ne tukwata obusongo obutini ennyo obutini ne twerabira omulabe waffe gwe tulwanyisa yaliwa ye minisita okuvuola kabaka bamusindike nga basindise musindike banoonyereza abaganda bali yakitinga batya naye naffe tutavaayo ne tudda ku busongo obutono Museveni awo watukubira wokka tewali walawo katasonga gyembadde ngezaako kuleeta kunyonnyolako nti tugitegeere nti abasajja bano babaseetinga ne babateeka mu layini ne bagamba opposition ya Uganda weeyimiridde kati wemuleetamu ensonga ya Ssaabasajja bonna bajja kuva ku mulamwa badde ku eri ensonga okitegeera right from the start olabira ddala nti wavaayo omuntu omu nga oba baba bamusindika mu opposition kugitabangula n'avaayo n'akola ekintu nga tekiri mu line with what we expect as opposition n'osanga nga buli omu avudde ku mulamwa gwakulaba ngeri gye tujjako omusajja n'adda ku oli for instance wetunulira abasajja ng'aba Mpuuga Mpuuga we wajjamu binene bya 500 millions buli omu yava ku mulamwa gw'okulwanyisa Museveni n'adda kulwanyisa Mpuuga as if Mpuuga gwe twagala kujja mu No, Kanso, that is a fallacious statement. Jalogere nga munnamateeka. Uliriza, ngakubuuza ekibuuzo kino. Yes. Ogambye buli omu yava ku mulamwa gw'okulwanyisa Museveni. Si buli omu gwe bwoba aguvaako. Ffe tubeera wano munaku. Okuva lwe wazze wanani ayogedde ku Mpuuga. Okuva lwe wazze. Ekyo nakireseemu nga example. I think council musonyiwe Oluganda is a communication problem. It's just a communication problem. I'm not packaging obulala. Ezimu ku nsonga ze tuvunana mu 7 yensonga corruption obulyake. Yes. Mpuuga is corrupt. Sente z'omu w'omusolo yazirya. Kati bannayuganda okuvaayo ne bateeka pressure ku mathasi Mpuuga. Baina sigino gye baweereza eri mukamaawe n'abaalya ssente zino. Era kirizo bagaana luno olutalo olubaddewo nga Mpuuga bamugamba ssente zaffe abantu abanja ssente zaabwe. Ezo ssente bakyazaagala. Era mukulu Mpuuga gyali talowooza nti kyaggwa. Eddwaliro ly'e Masaka omutali CCTV scan ezo kamera, omutali bitanda, omutali ddagala. Olunaku lumu ekizimbe kye bajja kisalako babibanje. Kikyenkulaga kanso nti right now tewali